Okubala essuula 15 okutandikira ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mukama n'agamba Musa nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti bwe mulimala okutuuka mu nsi gye munaatuulangamu, gye mbawa, era nga mbawadde okuwaayo ekiweebwayo n'omuliro eri Mukama, ekiweebwayo ekyokebwa oba ssaddaaka, okutuukiriza obweyamo, oba okuba kye muwaayo ku bwammwe oba ku mbaga zammwe ezaalagirwa, okunyookereza Mukama evvumbe eddungi ku nte oba ku ndiga, kale oyo anaawangayo ekitone kye anaawangayo eri Mukama ekiweebwayo eky'obutta eky'ekitundu eky'ekkumi ekya efa ey'obutta obulungi obutabuddwamu ekitundu ekyokuna ekya yini ey'amafuta, n'enviinyo okuba ekiweebwayo ekyokunywa, ekitundu ekyokuna ekya yini, onooteekanga wamu n'ekiweebwayo ekyokebwa oba olwa ssaddaaka olwa buli mwana gw'endiga. Oba olw'endiga ennume onooteekanga okuba ekiweebwayo eky'obutta ebitundu bibiri eby'ekkumi ebya efa ey'obutta obulungi obutabuddwamu ekitundu ekyokusatu ekya yini ey'amafuta. Era okuba ekiweebwayo ekyokunywa onoowangayo ekitundu ekyokusatu ekya yini ey'enviinyo ey'akawoowo eri Mukama. Era bw'onooteekanga ente okuba ekiweebwayo ekyokebwa oba ssaddaaka, okutuukiriza obweyamo, kale anaawangayo wamu n'ente ekiweebwayo eky'obutta eky'ebitundu bisatu eby'ekkumi ebya efa ey'obutta obulungi obutabuddwamu ekitundu ekya yini ey'amafuta. Era onoowangayo okuba ekiweebwayo ekyokunywa kitundu kya yini eky'enviinyo, okuba ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, eky'akawoowo eri Mukama. Bwe kityo bwe kinaakolebwanga olwa buli nte, oba olwa buli ndiga ennume, oba olwa buli mwana gw'endiga omulume, oba abaana b'embuzi. Ng'omuwendo gwe munaateekanga bwe gunaabanga, bwe munaakolanga bwe mutyo kinneemu ng'omuwendo gwazo bwe gunaabanga. Enzaalwa bonna banaakolanga ebyo bwe batyo bwe banaawangayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Era omugenyi bw'anaatuulanga nammwe, oba buli anaabanga mu mmwe mu mirembe gyammwe gyonna, era ng'ayagadde okuwaayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, eky'evvumbe eddungi eri Mukama, nga mmwe bwe mukola, naye bw'anaakolanga bw'atyo. Mu kibiina wanaabangawo etteeka limu gye muli n'eri omugenyi anaatuulanga mu mmwe, etteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna, nga mmwe bwe muli, n'omugenyi bw'anaabanga bw'atyo mu maaso ga Mukama. Etteeka limu n'obulombolombo bumu binaabanga gye muli n'eri omugenyi anaatuulanga mu mmwe. Mukama n'agamba Musa nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, Bwe mulituuka mu nsi gye mbatwala, awo olunaatuukanga, bwe munaalyanga ku mugaati ogw'ensi, munaawangayo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama. Ku muguyo gwammwe ogw'olubereberye kwe munaggyanga omugaati ne muguwaayo okuba ekiweebwayo ekisitulibwa, nga bwe mukola ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omu gguuliro, bwe munaakisitulanga bwe mutyo. Ku muguyo gwammwe ogw'olubereberye kwe munaggyanga okuwa Mukama ekiweebwayo ekisitulibwa mu mirembe gyammwe gyonna. Era bwe munaasobyanga ne mutakwata biragiro bino byonna Mukama bye yabuulira Musa, byonna Mukama bye yalagira n'omukono gwa Musa, okuva ku lunaku Mukama lwe yalagiririrako n'oluvannyuma lwonna mu mirembe gyammwe gyonna, Awo olunaatuukanga, bwe munaabanga mukikoze nga temumanyiridde, ekibiina nga tekimanyi, ekibiina kyonna banaawangayo ente emu envubuka okuba ekiweebwayo ekyokebwa olw'evvumbe eddungi eri Mukama, wamu n'ekiweebwayo kyako eky'obutta n'ekiweebwayo kyako ekyokunywa, ng'etteeka bwe liri, n'embuzi emu ennume okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Era kabona anaatangiriranga ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri, era banaasonyiyibwanga, kubanga kubadde kusobya, era nga baleese ekitone kyabwe ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, n'ekyabwe ekiweebwayo olw'ekibi mu maaso ga Mukama olw'okusobya kwabwe. N'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri banaasonyiyibwanga, n'omugenyi atuula mu bo, kubanga kyakolebwa nga tebamanyiridde eri abantu bonna. Era omuntu bw'anaayonoonanga nga tamanyiridde, kale anaawangayo embuzi enduusi etennamala mwaka gumu okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Era kabona anaatangiriranga obulamu obusobya bw'anaayonoonanga nga tamanyiridde mu maaso ga Mukama okumutangirira, kale anaasonyiyibwanga. Munaabanga n'etteeka limu eri oyo anaakolanga ekikolwa kyonna nga tamanyiridde, eri enzaalwa mu baana ba Isirayiri n'eri omugenyi atuula mu bo. Naye obulamu obunaakolanga ekikolwa kyonna n'ekyejo, oba nga nzaalwa oba nga mugenyi, oyo ng'avvodde Mukama, n'obulamu obwo bunaazikirizibwanga mu bantu be. Kubanga anyoomye ekigambo kya Mukama era ng'amenye ekiragiro kye, obulamu obwo bunaazikirizibwanga ddala, obutali butuukirivu bwe bunaabanga ku ye. Awo abaana ba Isirayiri bwe baali nga bakyali mu ddungu, ne basanga omuntu ng'alondera enku ku lunaku lwa Ssabbiiti. N'abo abaamusanga ng'alonda enku ne bamuleetera Musa ne Alooni n'ekibiina kyonna. Kubanga kyali tekinnategeezebwa bw'anaakolebwa. Mukama n'agamba Musa nti, Omuntu oyo taaleme kuttibwa. Ekibiina kyonna ne bamutwala ebweru w'olusiisira ne bamukuba amayinja n'afa, nga Mukama bwe yalagira Musa. Mukama n'agamba Musa nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obalagire okwekolera amatanvuuwa ku nkugiro z'ebyambalo byabwe mu mirembe gyabwe gyonna, era bateeke omuguwa ogwa kaniki ku matanvuuwa agali ku buli lukugiro. Era banaabanga gye muli amatanvuuwa, mugalabenga mujjukire ebiragiro byonna ebya Mukama, mubikolenga, muleme okutambulatambula okugoberera omutima gwammwe mmwe n'amaaso gammwe mmwe, bye muyisa okugoberera okwenda nabyo. Mujjukire ebiragiro byange byonna mubikole, mube batukuvu eri Katonda wammwe. Nze Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi ey'e Misiri okuba Katonda wammwe. Nze Mukama Katonda wammwe.